Baliranye mafuba kumpi nnyo kumulirano bwe wati abantu abadf batadde bomu mu church nekuba abantu ababaddemu ana balumiziddwa naye nga njagala okumyawa na Uganda nti Uganda tukyali safe tubadde standby akati tweyongeddeko okubeera standby ekisagala muna Uganda yeeraliikirira kyonga abantu balina okweraliikirira naye njagala okubagumyanga nza olw'ebyokwerinda kasese tewali mutawaana ne policy borders na zino amakubo ago gonna tugakuuma bulungi so era obujja tubukwata bukwasi nga bukwata ensene so njagala okubagumya babeere bagumu ate nabo babeere nga batuwa amawulire buli muntu gwalabe nga tebamwekakasa so fa amawulire genna akafuna nga nkakasa nti amakumi ana agalumiziddwa na musanvu temuli mu bannayuganda kyekyambadde neeraliikiridde oba kyetuba tweraliikiridde nti omanyi engeri gye tuli ab'oluganda abakongo bali eno naffe tuli eri oba abandi badde bagenze okusomerako eri okwefwesinga kyaki yabannaabwe ekibaddewo ku lunaku olwaleero ssaawa nga 7 ez'omutuntu mu church eyitibwa sipas eri kilomita 4.5 okuva ku boda ffe mponde waita lubiri kasindi bomu enkolerere ebaitwa nga IEDs improvised explosive devices ebwatuse era abadde basaba abantu abadde basaba 15 actually 16 kati bafudde n'abasukka mu 20 ne bafuna ebisago tutebeeza nnyo kyebadde kikola kya ADF kuba bwetunuli mabega ebadde bakola ebikola bwebiti ebyobutiitizi batajetinga nnyo abantu abatalina mundu abantu abatalina musango kikula ebyaliwo mu Kampala ebadde bakola oluvannyuma emabega wonna babadde batajetinga abantu abatalina mundu abatalina kintu kyonna ababulijjo kati nga bulabyawo ebikolwa bya kitujju nnyo nti bakuba abantu basinza so bwe kibadde tulowooza nti kati engeri yetwa okuva nga 13 December bwe baalumba entoloko abaasuka 50 teri yaddayo n'emmundu zonna ze bajja nazo nezizikwata so ndowooza bagezaako okulaga ensi nti bakyaliyo nga bwemanyi oba ente gye basazeeko omutwe esamba okusambagala okwo kye baliko n'ensuubira nti tujja kuba malamu amaanyi sekyuta yaffe ebadde guluguru ebbanga lyonna era jjukira nekyatutwala ekongo okulaba nga tetubalinda kujja eno waffe tubakwatire eri tubagireyoeyo gye basinziira babe kutuuka eno za kyali kikolwa kya kirungi nnyo kya bukugu era ndowooza olaba bebakola essaawa zino bebajja tubalaba kasaba bajja nga bazze kulwana ng'oggyeko bino ebyomu kuba ezo engeri gye bajjemu eyo nzibu kuba omuntu ajja nga wa bulijjo akutte akakukwe agenda kusinza akutte n'ekitabo ekitukuvu olowooza nti agenda mu kyali so ndowooza ffenna ng'oggyeko security yaffe kuba security tulina bye tusobola okukola ni n'abantu aba bulijjo balina okubanga batuwa information nga bwe kyali entoloko abantu ba bulijjo bwe baatugambanga wali badise wano wali netuva kwali netubamalayo so ndowooza ffenna nga ogyeko security yaffe abantu security yaffe abamagye security tujja kukola ogwaffe ne twetaaga enkolagana n'abantu emikutu gyaffe gyonna egy'empuliziganya migule tuwe information yonna wonna woobeera n'otuwa information tujja kuba tugikolerako.